People power. Now this one is not going to play on your radio or your video, but you can share it and spread it around. People power. Our power. NUP. Everywhere. Nakawa gyemuli. Gyemuli, gyemuli. Banne, mwebale kwaniriza pulezidenti waffe. Mwebale kumulaga omukwano guli ogwa nnamaddala. Tetugenda kulwawo nnyo, naye olunaku olwaleero twali wano juzi, mujjukira abaliwo nga twogera ku nsonga eza Alex Waiswa Mufumbiro, netumusabira akalulu ne mutukakasa nti mujja kamuwa. Netugamba kale tugenda baleetera ne pulezidenti aggumize ebigambo byaffe bye twali twogera. Bane, Alex Waiswa abatumidde. Waiswa bamusiba ku lw'okulwanirira omuntu wa wansi, bamusiba lwa kwogera mazima, lwamusiba lwa kuvumirira fugabbi, bamusiba lwa kuvumirira bulyake, lwamusiba lwa kugamba nti abantu bakoowu. Ekyomukisa omulungi nti Waiswa gye bamusibira abugumye nabo balonzi be wano e Luzira mu kkomera, era buli kanaku nabo abatabbira abagamba, "Mmwe mwe ba prison warder, mujja kunnonda nno." Naye nga gyali munywevu kubanga amanyi talina musango, munywevu kubanga kimanyi nti newakubadde ali mukomera mugenda kumulonda. Nga bwe tuze tubagamba nti akabonero kali kamu ka umbrella. Eno wali ababuzaabuza nti nze ndi wakabonero kano, naye Kyagulanyi pulezidenti wange. Mubagambe nti Pulezidenti Kyagulanyi ali ku umbrella, era abantu balonyinoonyeza akalulu bonna ba umbrella, abakulembeze baba balaze. Twagala okwebaza omuloodi Saalongo Injinia Balimwezo. Sebo, webale kukulembera Nakawa East eno. Ono omukulu mu paalamenti yabadde shadow minister waffe mu Kampala. Bwayimuka okwogera, buli kimu ne kikankana. Atukoze bulungi nnyo. Tulina essuubi nti ne wali ku muloodi agenda tuweereza bulungi. Bulijjo ngamba nti kakati kandabe wano abawagira omupiira. Kati wano mulimu aba Man U, mulimu aba Arsenal n'abaki kale n'abalala. Muwulirize kino bannange, mu mupiira kiraabu bwebanga buli mwaka, mwaka ku mwaka tewangula bikopo, bannanyini kiraabu nga bakyusa kooki, si weewaawo? Kaakati wano e Kampala bannaye, mwaka ku mwaka enguudo mbi, mwaka ku mwaka tunuulira emyala, mwaka ku mwaka tunuulira amataba, mwaka ku mwaka kasasiro yafuuka kasasiro, ennaku zinatta n'abantu. Kati twagambye nti aa, tugenda kyusaamu ku kooki wa Kampala. Kooki omupya yono Injinia Balimwezo Ronald Nsubuga, ate nga alinamu waaka ono ali fit, akuba nezi uppercut, okumanya nga ali fit, yateebereko n'azaala abalongo. Ono mu kibuga agenda bikola byonna byonna. So pulezidenti, wano mu Kampala, wano e Nakawa, abantu ensonga bazitegeera, ekyokukola bakimanyi. Bannaye, tulina okukuuma akalulu kaffe. Akalulu tukalina kangi, era ne bannaffe bakimanyi. Kyokka tebasobola nakuba lukuŋŋaana nga luno kubanga bamanyi temujja kujja, naye ku NUP mujja. Kati tujja keera, tuli mu kanoonya kaakano, tujja keera nga 15 tukalonde, si weewaawo? Bwe tumala okukalonda tukakuume era tukabanje. Bino bebagamba nti omala okulonda oveewo, aa, akalulu wano kangi nnyo. Mumakinge sure nti mukakuuma. Ekisumululo ekisumulula Alex Waiswa Mufumbiro n'abasibe abalala yemwe mukirina. Pulezidenti, obudde budduse. Wano waliwo abakulembeze, jasi ngenda kubalaga abantu bano, tebagenda kwogera. Kansaba ababaka mujje, abantu bano babalabeko bulabi. Bagambye nti n'ababaka bayogedde era nga tunatuuka ne bameeya. Mujje, mujje. Ono omukulu atandike kale n'ono. Ono avudde wala munnakyalo. Omanyi bano bannakyalo babeerako e Kampala. Zaake Francis Mutebi, Mityana Municipality. Twaleseeyo ne Bayanga Muladi. Ono Honorable Nalwoga Kevin okuva e Mityana South yatukwatidde bendera. Tuli mu kibuga. Honorable Abubakar Kawalya okuva e Rubaga South. North, Rubaga North. Ono mumanyi ono Alhaji Ali Nganda Mulyanyama okuva e Makindye East. Oyo mulabi wa firimu oyo President Zimani. Tukyali Kampala. Ono mumanyi ono. Ono yabadde sipiika waffe era yatukwatidde bendera wali Makindye West. Makindye tulina ttiimu eyakabi ennyo ennyo, Zaala Maala Luyirika. Ono omukulu mumanyi ono, mumanyi ono. Ono yatukuumira ekitebe kyaffe, Honorable Chairman Nyanzi Fred Sentamu okuva e Lubaga, yabano okutadde Lubaga. Ono wa Kawempe South, yakuuma ekitebe kyaffe. Omumbejja Eugenia Nassolo okuva e Lubaga South. Naffe tulina abanene mu gavumenti. Olwo lusinga mumanyanga taata Namuli Zaki Mbeeraze, meya wa Lubaga. Ono ye mukene w'e Makindye, meya Lusagala yatukwatira bendera Makindye divizoni. Ono munnamateeka mulaba. Ono ye kanso George Musisi, Kira municipality wali wonna era ng'agenda dikula. Ono omubaka waffe okuva e Busiro South, Honorable Matovu Charles. Ono asamba n'omupiira, alinamu kowaka. Kano akasajja katono mukalaba, katono naye kakambwe, bwe katandika okwogera kabeera kazibu nnyo. Honorable Muwaddanku Nnyingi okuva e Kyaddondo East. Ono ye meeya waffe addako owa Nansana Municipality, Kaana Kambaata. Ono yekalakaasa, ono muzibu nnyo. Ono twamubalaze dda, Honorable Malende Shamimu wako omukyala ow'e Kampala. Zambaale Gulasio Mukasa, Nansana Municipality. Ono tumusembezzaayo. People power! Our power! Ono era sikooni waffe, Honorable Nalukoola okuva e Kawempe North.